Ngabiri munano mwezi oguwedde omulamuzi wa kkooti esookerwako e Rakai Patrick Chityo yawolukusa Fred Kazungu, Elias Ndawula ne Manuel Gakwandi okwerula empenda ku ttaka lino oluvannyuma lw'okusala nti lyabwe. Kigambibwa nti abasatu bano baliko munnamajaali ku ddala lya Captain Godfrey Kalamuzi gwe bakolera. Ettaka eryogerwako liweza yiika esuba mu lukaaga nga kutuddeko abatuuze 12. Omubaka w'ekitondo Juliel Kinyamatama bw'akitegeddeko nti waliwo abazze okupima ettaka asitukiddemu okulaba ekiriwo wabula kimubuuseeko okusanga nga poliisi ekubyewo enkambi okukuuma bye balumiriza okubba ettaka. Kinyamatama atandise okulambula ebibanja by'abatuuze era n'abalagira okukuula enkondo ezaateereddwamu. Ekitabudde abasirikale ne bamulagira okwamuka ettaka lino. Kinyamatama agamba nti bino byonna bikoleddwa mu bukyamu kubanga kkooti gye baagenzeemu terina buyinza kusala musango guno. Twakakasizza nti ekyapa tebakiina. Abantu abasatu be bagamba nti be bamuguza ettaka si batuuze ba kuno. Omulamuzi Patrick Chityo wa kkooti esookerwako e Rakai yasalawo okuggya caveat ku ttaka ly'abatuuze n'akkiriza munnamagye okugenda mu maaso n'okuwenjula empenda. We tutuukidde ku ttaka lino nga poliisi esazeeko amaka ga musajja mukulu ng'era n'abasirikale tusanze beesozedde ekiyongo okwefumbira. Kino kyatiisizza abaana n'omukyala ne baddukira mu nsiko. Bano abantu nga bali mu kiyungu kyo lwaki bali mu kiyungu kyo? Simanyi. Tubulire ebyagenze bityo. Nze baje ku makya abaana n'omukazi bali mu bimodoka by'abasirikale n'abasirikale baladuka nanyi nadusewo nsanze bali mu kufumba. Eky'abasirikale okukuba enkambi mu maka g'abatuuze kyongedde okubeeraliikiriza mu kaseera kano nga tebamanyi gy'akuddukira ng'era baagala gavumenti ensonga zaabwe ziyingiremu. Gavumenti tusabe etuyambe, tuli bubi tetukyebaka, obudde bwonna tuli awo tuli ku bunkenke. Batukubatiya gaasi kugaanye tudduka. Tumaze okunyigibwa n'okuddamu okulonda tuyinza obutalonda kubanga tetuganyiddwamu. Abatuuze era balumiriza abamu ku bakulu ku disitulikiti okuli amyuka akulira abakozi era nga ye muwandiisi w'olukiiko lw'ettaka okuba nti be baawa munnamajoni ettaka lino. Ettaka kutuuka ku disitulikiti ne balituwa, akakiiko ka disitulikiti ne kajja ne kalirambula era ettaka ne balituwa bulungi. Naye kye tutaamanya ne wabeerawo ewo embeera y'okutubuzaabuza, twagala okusaba ebiwandiiko tweyongereyo nga tebituweebwa okutuusa lwe twalaba ate nga waliwo abantu abalala abazze nga bagamba bazze kukuba ttaka lino mbu baalisaba. Tusobodde okwogerako n'amyuka akulira abakozi e Rakai Edward Kamya, omu ku bantu be balumiriza okugaba ettaka lino era bimwogerwako abisambazze. Lwakuba nti omuntu w'obeera mu ofiisi osikira by'osanze. Naye nze siri party, I'm not part at all. Kyokka munnamagye mu ddoboozi lye atubulidde nga bw'atalina nteekateeka zonna zikuvaganya bantu ku ttaka wabula ng'ayagala kwerula mpenda alabe ettaka lye we liyitira. Oredde nina ekyapa, ettaka naligula ne information gye wafunye titubagoba. There's nobody, tetina muntu gwe tugoba, twerula kufuna luwenda kyokka